tulwaniriza omusomo gwaffe ogwa ebibuuzo n'okwanukula. Nzikiza mugiraba n'ebweru, ne tusaba Allah tabaraka wa taala atuwemu ekisinga obulungi. Naw tetugenda kulwawo biidhinillah, tuyingire butereevu mu bibuuzo tulabe inshaallah bwe tugenda okubyanukula. Naw Sheikh muganda waffe abuuza Siraje Sibaggala, tishariye kirizo okuziika abantu abasuka kuomo mu ntaana emu, bwebikiriza bisaanyizo ki ebikozesebwa? Tugoberera bisaanyizo ki? Ekibuuzo kiddemu agamba nti Shariya ekkiriza okuziikwa abantu abasukka ku omu mu kaburi emu, bwe banga ekkiriza bisaanyizo ki ebikozesebwa? Ani asookayo, ani addirira? Naam, al aslu fi dafn, kye tusooka okutwala mu kuziika, dafnu al mayyit al wahid fi qabrin wahid, kuziika mayiti emu era mu ntaana ki emu. Ekyo nno kyekikolo. Mwana wattu twawandika ekitabo kyaffe addafunu wa ahkamuhu, okuziika n'amateeka gaakwo n'ekyaggwayo mu matundiro. Inshaallah mu Ramadhani ngenda kuddamu nkiwandiike. Naye neyo ensonga twagitunulamu ne tukisanga ng'ekisooka okutwalibwa buli muntu kumuziika mu ntaanaye. Ng'era muganda wa masala gano ge masala g'okusaalira omufu asukka ku omu, era nakyo twagamba nti kisooka okutwalibwa buli mufu kumuziika kumusaalira yekka. Naye mwana wattu, obujulizi bwe tubujja ntukkirizibwa okusaalira abafu abasukka ku omu eswala emu, n'okuziika abafu abasukka ku omu mu ntaana emu, byombi byaliwo mu lutalo oba mu lutabaalo lwe Uhudi nga kyayitirira basahaba ne battibwa bangi. Kati bambi bano abaali basima entaana ne bakoowa, Nabbi sallallahu alaihi wasallam n'abawa olukusa mu ntaana emu okuziikamu ababiri oba abasatu. Wabula obujulizi obwetoloolera ku nsonga eno bulaga nti yabalungamyanga n'abagamba sallallahu alaihi wasallam nti asinga okwata ekinene mu Qurani yasoose waziweeno ku saidi eye qibla. Nuza kiba kijja kuvaayo bulungi singa oba okitegedde nti okuziika abasukka ku omu tetubapanga bupanzi omu n'abeera waggulu wa munne. Wabula eyali badde nga lahad gwe tusoosaayo yo yasinga okumanya Qurani, okumanya kitegeeza wano gikwata, netulyoka tuzzaako emabega abaddako. Kubanga nga mu nsi bwe baasoosowazibwa nti bakulembere bannaabwe mu swala, ate ku akhera gye bagenda, lwaki tebasoosowazibwa ne kibanga asooka mu mwanandaani oba asooka aliranye qibla n'abanga yaani yasinga okukwata Qurani? Pozi n'ekirala twalaga era nga tukiddamu, tetukkirizibwa kuziika mu ntaana basukka ku omu nga tebafaananya kula. Kufaananya kula kiki? Tetukkirizibwa kuziika mukyala na mwami, mwana wattu ne bw'aba mukyalawo. So nga ate mu kunaaza wano tukkirizibwa omukyala n'anaaza bba oba n'omwami n'anaaza mukyala we.
Niwe gutu kaku kuteka bafumu ntanemu. Atu umami tateke wayo na mchara we. Oba omchara no musajja w'oluganda lwo. Era ekigambo ekyo kyagambo kya Imam Shafi'i rahimahullah. Mu kitabo kye ekiyitibwa Al-Ummu. Bwatyo era nzukira okuba nti yakootingibwa Imam Shafi ku nsonga eyo mu kitabo kyaffe ekyo ekyogeddwako waggulu. Tekijja kundobera kujulizaayo hadithi ku nsonga eyo ku byaliwo mu lutalo lw'e Uhud. Omwana wattu twafunamu amateeka mangi. Mwe twafunira n'etteeka ery'okuwasa abakyala basukka ku omu, ndikkaatiriza, so ditandikira ddala. Wabula okuziika abafu basukka ku omu mu ntaana emu wateekwa kubanga wabaddewo obuzibu. Obuzibu nga obw'obufunda bw'ekifo oba n'obuzibu bwa abantu okukoowa ng'entaana ezisimwaki nyingi. Naye bwe kitaba kityo, buli mufu n'entaana ye. Era singa tugeze ne tukikola awatali nsonga, tuba tuzizza omusango mu maaso ga Allah tabaraka wa taala. Kivuddeyo bulungi. Mu lutalo lw'e Uhud, Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba basahaba ahfiru musmintana wa amiku iramu zibinga ziri deep wansi. Lwaki ba deep wansi? Ebisolo n'ebirala butataataganya bafu. N'ekirala omufu butavaayo olusulu tuwunyira bubi. Era n'agantu ahsinu muzirongose n'ozirongosa. Makubu wabaye amafunfugu mukakone kone. Timuzikolanga zeesulise paati emu ate eri wansi endala eri waggulu. Ebyo byonna biyingira mu kigambo ahsinu. Bwe yamala n'abagamba nti waj'alu fil qabr arrajulain aw athalatha, mu ntaana emu muteekemu abasajja babiri oba basatu. Hadithi eyo ya Imamu Tirmidhi fakana dalilan, niwuba bujulizi ala jawaz obulaga okukkiriza dafun almayit okuziika omufu oba akthar min mayit okuziika abafasuka kwomu fi qabrin wahid mu ntaana emu. Kiyinza okubanga wano Uganda tokirabangako obanga kale nga tokirabangako naye nga jaza dhalik ekyo kyakkirizibwa shar'an sharia ku misingi gye mbagambye wallahu alam. Na Muganda wafuna abuuza nti kiki ekyenkizo omulenzi okumusali nkizo kyeri wakati w'omulenzi n'omuwala mu aqiika okusalawo nti omulenzi bamusalire embuzi bbiri omuwala bamusalire emu. Kusookera ddala kisala nekitegereka bulungi nti namulaza Allah mu byaba asazeewo wabaawo ensonga lwaki aba asazeewo bw'atyo. Kyekimu ensonga ezo tuzitegedde oba tetuzitegedde. Era tetukkirizibwa kussa mu nkola nga tumaze kutegeera kyama. Kubanga ebifaanagana kino ekibuuziddwa bingi. Tiwekibanga ku hakiika omuwala asalirwa endiga emu oba embuzi emu, omulenzi n'asalirwa endiga bbiri oba embuzi bbiri, abaffe tukiraba nga ne mu by'obusika omuwala afuna haafu ate omulenzi n'afuna kiramba. Ye abaffe tukiraba ne mu kuwa obujulizi nga olumu awabeera omwami omu abakyala babeerawo bameka babiri. Ye tukiraba ku mutango singa oli attiddwa mu butanwa naye nga gwasse mukyala. Tulabanga omutango awagwa haafu nga 150 ate nga ku mwami awa 10 kwekamba obusiraamu
bwebu tuwe bwatumanyiza niyo okunoonyereza lwaki akiika ku muwala ebambuzeemu ku mulenzi ne ziba bbiri si buvunaanyizibwa bwaffe kasita gwomala okwekakasa nti bwatyo Allah bwe yakola ki bwe yasalawo era Allah atusaasira busaasizo tubuulira nti kino kyevudde nkisalawo bwe nti lwa nsonga gundi naye olw'okwagala tube abaddu be abajjuulirivu mu buddu tatubuulira takola ki tatubuulira nga bw'ataatubuulira lwaki omukyala ali mu haidhi aliwo okusiiba ate n'ataliwa ssala so nga ate eswala yesinga ki esinga obukulu lwaki amazzi bwe gabula ate nga mbadde nfuna wudhu kwetukuza ate nkozesa ttaka ebyo titubibuuza la yusalu amma yafal allah tabuuzibwa ku kyaba akoze kyaba asazeewo wahum yusaluuna abantu be babuuzibwa singa oli agenda okuteeka sukaali mu nva omugambo wange ate enva zoteekamu sukaali lwaki oba ekyenyume kyakyo kyekikale n'ateeka ki omunnyu ali n'agukisa mu kyayi awo muntu munno omubuuze niye olaba oli ne bwaba mukugu ng'abadde dokita waliwo eddagala lyayinza okunnyonnyola nga tulirabamu kakwate na bulwadde omubuuza osika kigaa nti omusajja ebintu yakola ki yabisoma niye fedda nga bannakyalo ogaa mutu gwe gunnuma ate empeke gyampadde egenze mu lubuto kati binaawona bitya eri okuba nti empeke ekubwa netambulira mu musaayi netuuka mu mutwe munnakyalo aba takola ki tabitegeera kivuddeyo bulungi ewamu n'ekyo abamanyi baagamba naye nga si kyekyenkomeredde nti allah kwali kusukkulumya mwana wa bulenzi ku wa buwala kubanga allah yasukkulumya omusajja ku mukyala mu bintu bibiri yasukkulumya omwami ku lw'amaanyi g'alina era okugamba nti omusajja kyankizo ku mwami teweerabiranga kyala omusajja wankizo ku mukyala teweerabiranga ekyamaanyi era ensonga lwaki ffe tukola era bw'osanga omukyala nga ye ati ajojo bya bba ebakwatagana ebigo ya mumegga eyo mbeera eba ya bbula naye ekimanyiddwa omwami ne bwagamba mukyala we nti nkwata mu ngalo twenyige ani asooka oggwa wansi n'afukamira nti wayendeka otyo kitegeeza allah yatuwa amaanyi era allah kivulaba bwe yagana arrijaalu qawwamuuna ala nisa abaami be balina obuvunaanyizibwa ku ki kubakyala allah yawa ensonga bbiri bima faddala llahu badahum ala bad olw'okuba allah kwaba ababiri alina gwe yasukkulumya ku munne awo kyali mu butonde mu maanyi ekirala ki ekiddaku wabima anfaku n'obuvunaanyizibwa bwe balina nti be balabirira abaki abakyala nekyo allah tiyasukkulumya baami ku bakyala lwa buvunaanyizibwa bwokka wabula n'olw'amaanyi allah ge yakola ki ge yatuwa era waliwo yali yavuunula aya ey'obubi tusaba allah tusaasire naye sheikh muhammad ali assabuni yali musajja mu siriya ng'alina tafusiri gye bayita safwatu tafasir yagezaako okufunza tafusiri ya ibuni kathir naye yatuuka ku aya eyo n'agivuunula allah okusukkulumya abaami ku bakyala yabasukkulumya lwa buvunaanyizibwa n'atassaako kya butonde kubanga abamu bwesaako ekyobutonde abazungu nga bavaayo siga nti ne seeka kye yatya muviirayo ki nga nammwe mukiraba abaami tibalina maanyi gasinga g'abakyala ekyo kimu ye tolaba eddoboozi ly'omukyala n'ery'omwami liriwo eriri waggulu omwami bw'akula eddoboozi lidoodooma atandika okumera ebinywa tafattulu ladalat ebinywa nebyezinga kusukkulumya allah nyinza nobagamba ekiyinza obbasisa lwaki ne mu nsonga z'obufumu era allah yasukkulumya omwami ng'ekifo ekiri nnomo era yabeera ki ebyo byonna baali badde babiraba
Ti umwami Allah ya musukulumya kuchi. Kumchara. Mwana watu ni kubuongo. Chabula nyoga anti umwaka guno. Abalenzi. Mawa abawara basinza abalenzi mumisomoja sciences. Gena mumisomoja sciences. Nibuna agenda uzi university. Nemu buongo boka. Allah ya sukulumya kuchi. Abasajja. Abasajja. Baba chara naba wachisa chinji. Okusasira okuli mu mutima nifu obwonga ate ne bukola ki ne busalawo tula kyangu nnyo omukyala ogamba zibino ebiragala byondeetedde ebikaawa tompa okanyamuga munnanga eriwonya tatunulamu tulabanga abayefaananyiriza buli obwana obwana buli obuto bwe busalawo ne kanywa n'asaali awoomerera ninga ate mulimu obuki mulimu obutwa n'olwekyo yadde mu magezi tusinga abaki jira no wange ntere mu kimuganti nze nkusinga amagezi mu butonde judeyo bulungi n'olwekyo ekyo ky'obwekityo bwe kiri Allah yasukulumya omwana w'obulenzi kumugusalira akiika kuba ne mu bitali ebyo yamusukulumya nti mukugaba emmaali atwala kiramba lwaki anti yagenda bwe banaabo bombi bakuze waluwa agenda okunonya na agenda okunonyezebwa kuombya ani anonya munne omwami ya anonya nakyarangaliye yatudde mabwa anunange nno onabadde ayagala kuwasa sebo nusaba n'okusaba kakati bwoba ogenda na kunsaba olumuga nebyonsaba simahari lwakiri Allah bwabanga agaba ebyobusika tansukulumya umujani bwaba mugaga tikimukakata ko kulabirira maka kati lwacho musajja tashukulumizwa mu byaki nocho Allah yatunulira obuvunanyizwa ngabwe tero kibagati bona obwoba wakutuma muntu wagende Masaka ngoli wakumu wa transport ningo mulala agenda koma uwama gemakati ge Masaka owe Masaka oyinzo muwo mutwalo obe ebiri owawano nomuwa 15 baba mutwalo uja kuba tofana nganjiza kunguru wano niyo uja kuba mwenkanya msaji alazo mwenkanya kubangu unatambudeko hafu atuli ama seyo katia banji batunulira nyo kufana ganya tutuwa chitafana ganjiza nida nayo bwobana abana bana ina abana bameka bana ngugenda baga vida michungwa umala kutunulira muwendo gwajo tiyabwe jina aba munana buli omwe meka emeka ebiri ebiri ati waliwo akatoko gati ojja kulya gumu onajja kulya ebiri loze baabagaba emmere ku masuwani maama yenkanyankanya omuto ku mukulu akato ekisakiro kiba kikyali kitono nge nakyo kito nino ffe gye tuli bakuli namba kati akaana kayinza oganzi lwaki bampadde ennyama ntono naye nga ne bwogikawa tekasobola kukola ki tekagimalawo nokyo obwenkanya n'okufaanaganya bikontana tibyawukana mawe tibifaanagana eriyo yaba ayagadde okukimanya abamanyiwe batyo bakiraga omuli Imam Ibn Hajar al Asqalani, Imam Ibn al Qayyim al Jawzi, Imam an Nawawi rahimahullah wa kathirun ma hum n'abalala bangi nenga tofa nnyo kukya kumanya kigendererwa yakfika anna hukma Allahi hakadha fi hadha al amr kikumalira bumalisi nti ennamula ya Allah ku nsonga eno bwetyo bweri wakafa ne bikomaawo barakallahu. Naam. Ona gamba nti naulira konti omuntu yenna gwe basomeredde nga alwadde naddala nga afunye obulwadde buno obwa majini ateeka okugenda ko mu bbaliro naye waliwo yabulwala yani yalwala ekirwadde ekifaanana bwe kityo mu kiseera ekyo yayita amanyi nti waliwo adhikari ez'okumakya ez'akawungeezi oluvannyuma lw'eswala ez'okwebaka kati bw'amala okuzitegeera n'atandika ozikozesa ate obulwadde bweyongera bweyongezi yafuna ekirowoozo nti yandigenzeeko mu balina ku ilmu ne bamujjanjabako naye atya okufiirwa kyansi y'okuyita yokuingira ejjana bighayri hisabin wala iqad
Obudagala bwonna obujjanjaba amajinni abugezezzaako naye bwonna buganye. Buli lwawe obulamu bweyongera kwonooneka agamba nti sheikhe akola atya kubanga obulamu bulabika buganye. Na barakallahu fikum. Nga sinaba kwanukula kibuuzo ninga eyeetegerezzaamu ensonga ssatu. Esooka Ruqya abuuzizza agifundiriza mu ndwadde y'amajinni. Abaffe bwe gataba majinni nga musujja gwe gunnuma ne ŋŋenda abansomera edduwa kyo tekiyingirawo, ekyamazima kiyingirawo. N'ekyakyaka nnyo nti Ruqya yenzijanjaba gye tumanyi eno ey'obusiraamu. Naye nga Ruqya kyakyaka nnyo nti Ruqya ekola ku majinni gokka naye nga Ruqya ekola ne ku ndwadde endala nyingi ne bwe ziba ez'omubiri era nakyo mu kitabo kyaffe bifa ku majinni ku paati eno ekwata ku kwejjanjaba ku paati ekwata ku musiraamu by'alina okumanya nga tannasomera Ruqya twassaayo chapita namba ku nsonga eyo era netujuliza omumanyi omu ayitibwa Muhammad Shahman Al-Maghribi Sheikh ava mu ggwanga ly'e Morocco nga yalaga nti ku mulembe gwa Nabbi sallallahu alaihi wasallam n'egya abasahaba obujulizi obusinga obungi bulaga Ruqya ku ndwadde za mubiri obuggyebwa musota liiso ono limuluma onaafunye bwa obujulizi obwekuusa ku majinni butono era kisaana nekizuukusibwa nti olwokuba Allah yateeka amaanyi agawonya mu kintu kyonna lwaki tosuubira nti omusujja ogukuluma osobola okusomeramu Al-Fatiha n'onywa n'obwo n'omusujja lwaki olinda kyamajinni kyokka kivuddeyo bulungi. Nabbi yakwatanga ttaka sallallahu alaihi wasallam n'alifujjamu amalusu n'ateeka ku bbwa n'atusomesa edduwa eno bisimillahi sokususa okusoma erinnya lya Allah biturbat ardina nga neeyambisa ettaka ery'ensi yaffe eno biriqat ba'dina nga neeyambisa amalusu g'omu muffe yushfa saqimuna awonyezebwe omulwadde muffe biidhini rabbina olw'obuyinza bwa Allah gabadde malusu libadde ettaka naye endwadde yabbwa endwadde yaki yabbwa kati edduwa eno esomeddwa yegenda okujjamu baraka ku tulusulusu tuli n'ettaka erya bulijjo lwaki bw'obanga enva z'ogenda okulya tosooka nazo zisomeramu Al-Fatiha kigaana nitero kyogera naye si nnyo nnyo era ssuubira nti naakiddamu nti nze amazzi ewange oba gaakusenya oba gaakwoza ngoye oba gaakunaaba oba gaakyayi oba gamba ngamba oba nagaaki gonna gaba masomereremu naye ab'ewange baba tebakimanyi era enkuba oluto nnyana nziba wali nga ŋŋenda mu kipipash nga njiwamu kwetangira ki tawaana gyabulwatite kati ejjini bwe liba libadde lisula mu ssuuka yo nga likulindo gye naye ng'obadde olina enkola bw'etyo oba toliremeseza oba oliremeseza toga nti olugoye bwe lunaakala nga terikomawo kibanga nayo bw'onaaba amazzi ga Ruqya bw'okala nga olwo amajini gakomawo nedda obukuumi obwo busigalamu n'olwekyo ekyo kyenda byafunziza nti oba majini oba ki nga kwazimbidde ekibuuzo twagala okugamba nti ekibuuzo kizingiremu ne Ruqya ow'endwadde z'omubiri kivuddeyo bulungi ekyo kimu ekyokubiri agambye nti bwe yasoma adhikaari ez'okumakya ez'akawungeezi obulwadde bweyongera bweyongezi kati ng'alinga agaa nti bw'anaagendya ewa bamusomerere olwo bukendeere Allah bw'aba asazeewo nti tayimu y'obulwadde okugenda tennatuuka ne bw'onaagenda ewa siika era obulwadde bujja kukola ki bujja kusigalawo abange Ruqya dduwa
ngeduwa josuma Allah kutasu wavu siwe chidi wajusuma ngenchoga gawali lao aha chiba aurumu Allah na agamati kati jini ligenda kugenda nga yanu kudewu atu sawe oba na agamba mieze vili ene chino sira chogera tiyali msilamu pia na arumbwa shayatini nga ziva mchachi yomu kubasajja wana wako za amarogo nga wabita vya amagero ila mu Uganda mwali abadde nnyo munywanyi wa amita TB Joshua mumusoma ko omu Nigeria abadde yaudi sinsinti akola vya amagero ne BBC yakoze investigations kumusajja oyo nisanga nga abadde mufere mkwasi w'abakazi abavudde Ghana bawadde obujulizi abantu bali nga bati okubyogera nga banga waali ne yafa kati bavuddeyo walu ne pastor mukuru nnyo mu America yakyaddeko Kenya Benny Hinn mumanyi niwe ne Uganda yakyala huko ye crusade ze za byamagero between courts mbu byamagero nimu na Kenya yafudu yu na gamba. Sawe ili duwa sente zange. I acted cripple. I was not paid. Naza nye katemba wangenti indi mulema. Hira mponye. Tivansa sude sente zange. Omutu kuma yinti mukafu. Dala Allah hizo muko lirebi ya magerebi. Kubabi kulira. Bagaru wame. Hira ziti wa karamati. Katemba azanyi wa kubituti. Tiabado mulema kati ya kozeji. Tambut. Pastor yo timumujuki langa ya situra. Wane Uganda yo gwenjo gera kumunewoli. Tia situra. Beyaita abasezina abaleta mchachi. Wataba sasura. Nibava inwaganti. Saje tia tusasudi. Ebyo na acting. Tamthili. Uzanya katemba. Omuntu nga dalari nebye uunyo. Nga bivira dalari mukama katunda Allah. Aba mweto waze nyo. Tainza kufana gana nguyo. Ngiutuwa raba neku social media. Nga samba kapiro ba muamura. Nga sebo bojanti wakasambi ngugwe liyechi. Jini liyenga likumeka. Ngugwe liyechi jini yonga likumeka. Omuntu nga darabivu deri Allah. Aba mweto waze nyo. Walabu osomele na muntu nawe ngoli muntu wabulicho. Majini negagenda. Nuhulira noganzani. Nuhulira ni Allah. Toyagara na chogera ko. Naba chogera toyagara ba chogere. Ngogama chini. Chengira Allah inzo chinzi jako. Negwe nogena ku TV. Nuhulimbezi. Tosu mbutoso sura madini. Kabula ngane. Waluo noye auza tasu sura madini. Negwe nabadenjo gena na yamu manyenyo. Nemugambo ya zanya katema. Nangamba siko msaji alinama jini. Walu wana akawala keheliye guanyiza ni kagana. Naga kasindi kila. Udeye urunji. Nuecho baba wakuse sama jini. Ulara waka temba. Sume chitabu cha shokhul islami ibn Taymiya. Al-Furqan baina awliya ishaitan. Awliya ilahi wa awliya ishaitan. Njawuru wakati wabagaroba Allah na wabagaroba shaitan. Sima njiru wachini nanda zo kutuka kwecho. Nindu zambade ndaga. Nti. Rukuya obujanja bitebuko atakumajini goka goka nzi umwana ngatanna genda mudwaliro mtu alayo Allah Allahumma rabban nas abih bil ba's washfi anta shafi la shifaa illa shifaa'uka shifaa'an la yubadiru bi saqama as'alullaha al azim rabbal ashil azim an yashfiyaka minundi musabu Allahumma shfi fulana kanukalu adinna kuizuka afifa اللهم اشف عفيفة اللهم اشف عفيفة اللهم اشف عفيفة نبي يسمير سعد ناجد ان من عند سعد اللهم اشف سعدا اللهم اشف سعدا اللهم اشف سعدا ngatonda gena na mudwaliro sente bwezibula adon izo jisoma Allah na kutebise dagale tuf ale no gamba banaka hay nasome dwoli te yawonye nebwe nagenze mudwaliro ninga jubi wasome dawaka Allah yabyanukuli deri
omusawo nagamba lino lyena kitundu lyamaanyi naye tulinawo n'ery'enkumi ettaano nogamba mpali ya ttaano amaanyi allah nagajirula nagateekaomu nokyo ekintu ekiri ordinary allah yassaamu amaanyi neeriwonya nti liwonya allah yeyateekamu amaanyi asobola okugajjamu naga nze nywedde empeke guni naye obulwadde bwagaana okuwona buli kika kyaddagala nkikozesezza naye ate bannange bebalikozesa bawona nokyo yo point ebadde yakubi point ebadde yakumeka yakubi ogamba nti nkozesezza nga siwona nga siwona nolowooza nti ogenda kgenda wa seeka omumanyi nako kankwogereko edduwa tebagenda eri bamanyi wabula bagenda eri batibaani ba allah kuba allah edduwa tazaanukula lwayiri mu nyingi gy'osoma olwo gyetwabadde eyo omutabani waffe netusangayo omuliidi era yakkiriza nti omanyi nze bannaye ndi muliidi naye yasomye edduwa nasanze ne muto wange taminisa nagenza okuyingira bwendi nga taminisa omuliidi ng'edduwa gy'asoma ng'afaanaganira ddala ne bana aboogerera mu nnimi kuba akatono kemanyi mu luwarabu nga tibirina na makulu alinga aboogerera mu nnimi boogerera mu nnimi mbamanyi kakati bo abantu bafa nnyo nti ono seeka ono alina irimu n'akwata edduwa ze yakwata obukusu n'azisoma nova nawo nga muli omatidde nti allah agenda kwanukula yamushatisha ezo bwezi yakahahijo la maana laha tizina makulu tula bamanyi batugamba nzikirizibwa okukozesa mu lulimi lwange rukuya nibagamba nti yesi ebigambo biba biwa amakulu baali beekesa okukozesa twalasimu entalasimu talismans kwekwogera ngaebyabalokole ngoli byeyabadde ayogera aba bakuba mpewo edduwa bagenda eri mulongoofu bagenda eri muki ne bwata baseeka omusajja ono asiba olwokuna n'olwemande mulaba ku buhasaara asiba ennaku enjeru talimba talyazaamanya musajja musaddaase somera ku dduwa somera kuki kudduwa kati ogenda eri nabbi ekyobulongoofu kyekyatunuulirwanga ennyo bweba irimu ne ibuliisi ndowooza yalibadde esomera abantu edduwa kuba ibuliisi ngaeyina irimu nolwekyo obulongoofu genda eri omuntu ne bwata baseeka akusomere ekyogwa seeka kijja luvannyuma nti musanzemu obulongoofu ate ajja kunsomera ne ku dduwa almaathura ezajjululirwa ddala okuva ku nabbi sallallahu wasallam naye baleese ewa seeka omwana omuwala amusomere rukuya mwana omuwala ngaagamba nti bannange ebyantuuseeko mubimanyi obuzibu bwantuuseeko ate babatya olaba oli ayogedde ngomanya awo victims oyo abadde ngaoba wa 30 seeka tansomereddwa seeka tansomereddwa yensonga lwaki kikubirizibwa nnyo oba nga oli wakusomera muwala rukuya oba mukyala ebba abeerewo oba abooluganda wo naye okuba yekka shaitaani zennyini ziyinza omufungula ye ng'oli mumyaka gyo myaka 25 muwala 18 zisobola omufungula nga zaagala okukutengula tula asaana jje nga yeesabise bulungi ayambadde buno obuwala obuwanvu yeebise bulungi ng'alina n'owooluganda bw'oba osoma sitaani nezigezaako omufungula awo embeera y'okuzibiriza ng'osomeddwa ekkirizibwa allahumma rabba nnas adhibi lbaasa washfi anta shafi kuba okuzibiriza kiba kale kale okusinga lwonaatunula kuki bonaamutunuulira ku bifo ebyensonyi edda baabiyitanga by'e bulaaya kuba bibeera wala nga bulaaya gyali omutima gujja kuvaayo eri ikhilaasu eve mu mutima edduwa ejja kuba tevaayo bulungi era weekape obenga asomerera kisajja kinno audhuka bikalimaati llahi tamma min kulli shaitaanin wahama min kulli ainin lamma ikhilaasu allah kwasinzira n'ayanukula edduwa n'esiiri mu nnyingi kati we tudda ku mulamwa nali simanya adhikaari zakumakya naye nazo nenzisoma nebigaana kyenabagaye nti nange kino kyantukako naye saagala nnyo kyogera oyo pasita weyasindikira omusiraamu omujja omupya mu busiraamu amajinni nange nengamba kamusomerere negakola revenge
Nicha atwali mizi mukaga. Isi ntizangu zibadiono. Ngaturu mge yambisa bawaka. Yazikwata na azitwali ili. Olubu kuteka omu tui. Hii omuwali mwa ainzo kubante alita azikarizi. Allah inja nukula angatole itazikari. Sitani zikurumbi na naziwe miezi. Mwajigewe bali itazikari. Noyige zoku machano, noyige zaka ungezi, noyige zachi. Ngachigendiru wacha Allah chari sewochi. Shaka tononyo. Wali omudu omunga ya gambanti. Ate buenisula angasisomi adhikari za kweba kambira bulonji. Ate buenisisoma urusi nero. Terera urusi mfuzo wenyini. Awe wenyini. Muleme kuroza anti rukuya. Eduwa za ruku ya mbuzo za anja uronyo kuduwa zi obavu. Kuduwa zebi zibu. Zona zezimu. Lika kuroza ndi ya ruku ya kubanga kwa atakaviriti no, no saza musubi. Tiogati Allahumma Rabban nasi ngoro sitane duka. Zinza nukuja buzi. Ngalla ine chigende dhiruanti zije. Weziko seza hao. Echirara. Allah inzo chile kao. Ngarabi enti. Wezi kurumba ogonzi. Wezi kurumbo jagonda. Allah chagan falawla idh jaahum ba'suna singaka bika fukaba tukako tadharra wa gonda kanzu kubaka shaytan walakin qasad qulubuhum nimitima je yongera bwe yongezi kaluba ati Allah inzo zili kawo ngayagalolitezo kumacha woleteneza kaungezi ati njagalo kugama muslim go gama ati nevye yongera bwe yongezi totunudde ko saidi ndala ati singamba desired wallahi woleta adhikari nevye yongera chimanyi nti atebu obatoleta chali badde wasi ate sheikh nechirala nti tochinza kubera nti bulirozi leta zikosebwa nezirwanira muri zikosebwa nokusinga gweto manya ti atebu ngambi la ilaha illallah nechongero kutuga kati ade yeri je chiri embere ebambi ninzi chiri wallahi tero yansasira nizigena nizitadda kati sharinga namu lwali lwa Christmas ningambu na kuruwari lulu wa banaswara nginda kusuma kukulani ni tazikari zange pako budiru bunaziba ni uruwiba kawenti sitani ni zija nga guonya ziri ku Victoria nyanja nga pitirifu na yate tufunamu chako higa na ruanyi sa zigonyezu nili sulubi nalisimanyi nga mifumi tebiso na amazi nienda banga gafuseredi sadda abayo kulaba ku shaitan manyi ebifanagana ku bwebito sibirunje ku sheyaringa kuba shaitan zinjoka neka tuddeyo era Allah bakugiriranga nezigenda toga munna imaze na kusatu kasuka anga se kasumira tizija to zinjoka anti yo oyagala kuchitwala anti ndiwaza seka ze zakoze tunulira nabbi sallallahu alaihi wasallam muyudaye bo yamuloga mali mwira shayatin na tukano kubanga alinga araba ngagende eri bachalabe nenga siwe guli roza chali chalu nakulumu nabi wa Allah ayyub narajanira Allah anni masani ya shaitanu binusubin wa adhabin alim stani zinkute zinete dobuko mubiri nukubuna abuna lwari nakulumu ilaye sheikh Muhammad Nasruddin al-Albani biyali mchitabu che as-sahiha silsila tu hadithi sahiha biyatuka kwa sahabonu ya ganti ya Rasulallah mwenyingi na musola sitani jia ni mbuza abuza mkusuma kwange na binamu gambi ya iti waweti kola boti neboti neboti agawe na chukola sada mji ulira ya kula kwa komenti ya gamba hadithi ni ila ganti no murongofu sitani zimu kosa mwemutarabanga muna mwestani kwa ziruma ni mga mwuyo tali itazikari alami katali itazikari inza nukumanga ya tusinga nga zimurumba Allah amufude musirikali azite chisobo kabulunji nga Allah wa inzo kufura omuntu omusirikali we ataba cha katumura wono one yafunyo buvumu na tusenu gamboba ya badu musirabu mbibasuna kuriri chikachi ndiga mbidiri ndiga na Sheikh Mbosa oyo jajja Roma na yuli na namu goba wenzo goba we mundu ate baba batende ke Sheikh ero mwana yagambi wakana kavuka kaadimi yaka anga 19 ninga katende
makulu nga kakusonga engalo mu ddoko likajula dikulayo naye agamba nti emundu negende egwa mu mpaji ebyo Allah yaba abipanga munatta abantu munatuusaawa basiika mubasse mubamazeo munyula bamarawo musibaago nimunyula bamarawo olowooza nze siriyo kambala gensi ah era kyakoze bubi mob justice okumutta omulala mulamu ali mulago mulabye nako ku social media bamusibye enjegere katusabe buleme kukya batugambe tubannange yatolose oba yafudde byonna bitunuulidde emyaka nga 25 yali alina babba na baaba ab'engeri ezo niba mukwatirira enateeta olwamusa kabanga libamutwale mulago ke mulago nga maiti tegeeza nti waliwo ekibalibwawo oba oliawo eza gisukana 25 nyinza okubanga siri gi mwena na kakati agambye nti paka lweyagenda bamusomerere ayagala agenda naye akyatidde nti ayinza okufiirwa kyansi akola atya tekitegeeza nti bw'ogendayo tojja kuyingira jjana eyo point nkulu wabula okugiyingira emirimu emirala gijja kumala kutunulwamu si guno nti lwaki wagenda bakusomerere kibanga bwe tugamba ayina ID wano tebagenda mufuuza ayitawo bwisi toyinza kubanga togirina era n'oyitawo kisoboka nibagenda okufuuza nga toyina kikyamu era nibakugamba nti kola kyenda kati tekitegeeza nti wana akusomerera ntojja kuyingira jjana era tekitegeeza nti bona abalibwa nti olungi ogenda mu jahannamu budde buwanvu naali badde mbanyonyola hadithi ega nti manukisha alhisaba udhib nti yenna agenda okubalibwa agenda kubonerezebwa yeetaaga okunyonyola abasiraamu bamanye kubonerezebwa kwa kika kyokwo kwali kutegeezebwa kyali prosesi nti bwe baba kubuuza obonerezebwa mu bwongo oba kyali nti buli yenna agenda okubuuzibwa agenda kuyingira jahannamu time okimbuuza olushefu ensaba era bwe kinaaba kize waliwo muwalimu eyabadde ku social media ng'agamba nti eneddwa Allahumma hasibni hisaba yasira nze sigisemba muntu kugisoma kubanga omuntu osaba otya okukubala tomanye obuzibu obugenda okubeera mu kubandooza insha allah twawandika ekitabo kyaffe kitera nnyo okutambula mu ramabaani nno kyebayita eddwa ezisomwa mu tarawehi oba mu swala y'ekiro twateekamu neddwa eyo allahumma hasibni hisaba yasira allahumma lwolubala olwamu nga tulaga nti nabbi yagisomanga sallallahu alaihi wasallama nga natera okutoola salaamu kati oli bwaba avuddeyo gyavudde n'agamba ntisaanye kusomwa fa ajul qawlaini ahaqu an yutaba kubiri kiriwo ekisaana okugobererwa kikye oba kyamutume muhammadi sallallahu alaihi wasallam na n'olwekyo yage aleme kutya nnyo nti bwe naagenda ne bansomerera tolusijja kuyingira chance nedda ojja kufiirwa chansi yakubalibwa ate sindi bwona abalibwa ti olwogende muliro nedda wabula akirese abajja kuyitawo bwisi lwaki kubanga abalaze obujjulirivu kamalu tawakkuli ala llah obujjulirivu bw'okwesigamira ku allah kati nze shaitaani nga zinnumba nga ngende wa sheikh aminu nti nsomera ku dduwa nze kenyini gyensoma eva mu kawompo paka mu kagere eyaseeka agipakira mu kutu nze yange eri munda mubiri eyiye eyinza okusinga eyange nze neesomera oba munjogere yolukale tekikugana ogamba omuntu somere ku ddwa nnekizibu gundi nabbi sallallahu alaihi wasallam naye bwe yalogebwa jibiriru yajja ne malayika sajja malayika bbiri nezimusomera si bwe guli naye ye ekyenjawulo si ye yasaba si ye yazisaba nti mujje mukole eki munzijanjabe wabula ye yasaba allah allah naazisindika kati kyekiringa nange bwe namanya nti oliko obubonero bwa shaitaani nezijja nkusomera enkizi eyo eba tekuvuddeeko kuba sigonsabye singa ebe kuvaako nenabbi yali badde yamuvaako naye yayingira ejjana biduuni bigaire hisaabi wala adhaabu buddeyo bulungi naye kirala omuntu oyinza omusaba ngaali awo tategeera amagini gamulinnye ku mutwe oyo musomerere era nze ne mumbeera wendabira nti omukaafu nzikirizibwa omusomerera yeyo yokka nga mumusanze gamulinnye ku mutwe kubanga awo abanga mulalu
ato mulalu mateka gobusilamu tegamukwata nyebwe nabango kyali mu akasa wawakanya Allah tomalira bisera ura nibo fasi kusabira kati atengo kyali mulamu kusabira mwanku badaba amanya bamba chikiriza nuro kyagene maso nazi kali ezo bwe kiba kiganidde ddala gene waseka kusomerere niyo tikiri automatic nti bwana kusomerera nti yonga Allah yanukura nebisere waliwe yagamba Nuhu tubadde twagala kuwa tikiti uje nusomerera mwana waffe nzimve wano ngende bulaya nti ngenze kusomerera mwana kati Allah bwata yanukura bo wedde kati kitikiza amam kiba inene mu bwongo nti olusomerera kiri automatic naye sibamaze mu manya ati mwinjoga nti tizi mwali mwatumazi mu amanyi nedda njagala bagamba nti ruku ya dua Allah wali lwomusaba mu dua nakuwa ekyenyini kyoyagala wali lwakugulako muswiba mudua nga badde ajagwa kabenje naye ansaba bya rukuya akabenje kankawugule erukuya amajini kasigala gakyamuliko ati waliwo Allah lwasalawo naaga nti byonna byosabye obulungi bwabyo njabbikuwa ku akhira olwogwe bakigamba naaga nti ate nze nsaba bya duniya tungamba bya akhira kiraba bulungi na ekisembayo Naam ekisembayo Sheikh mwanyinaffe Aisha agamba nti singamba nafunye janaba nenerabira okunaaba nenaaba enaaba zange zine za bulijjo oluvannyuma oluusi waiseewo olunaku lulamba enkeera ne nzijjukira nti saanaabye ate obwedda nabadde ensaala bwe nzijjukira naabe nzire mu nsaala esswala ziri ze nasadde jjo oba ntandikira okuzineza leero biri ebiba bifudde na barakallahu fikum okuyingira mu swala ng'oli mutukuvu kalombolombo mu bulombolombo bwaki bwe swala era swala tetuuka nga toli mutukuvu kino kizingiramu neerabidde naye mbadde mmanyi nti bw'otaba nawuzu tosaala naye neerabidde ne bwoba weerabidde edduwega hadise ga nti rufia alqalama an thalath kalamu yasitulibwa ku bantu basatu tewandika bye bakoze omuli nomwerabize tekkwatako nedduwa rabbana la tuakhidhna innasina wakhtana ai allah tetuvunananga twerabidde tekkwatako kuba nenabi sallallahu alaihi wasallam yali mu subuhi najjukira nti abasiraamu basaazizanga nina janaba yagivaamu nagenda nanaaba nakomawo kivuddeyo bulungi nolwekyo eswala ezo zonna ne bwe ziba za myaka emeka nga kizimbiddwa ku kwerabira olina okuddamu n'ozisaala kuba okwerabira kiba kitegeeza wabadde omanyi kyoteekwa okufuna ki kunaaba wabula bwe kiba kizimbiddwa ku butamanya ng'omuntu n'asiramuka naye tamanyi nti bwafuna janaba anaaba oyo eswala zonna z'aba asadde nga tanaabye janaba oyo takola ki tavunaanibwa n'oli eyerabidde tavunaani n'okuziri wataliwa n'okyakakoloboze weekali wakati w'okusaala eswala nga weerabidde ne wakati w'okusaala eswala nga obadde tomanyi bw'oba weerabidde nti neerabidde nti sirina wudhu eswala oziriwa okwerabira si excuse naye woba obadde tomanyi bumanya ate eswala tokola ki toziddamu eyo yentaputa ennungi ku masala ago kubanga obujulizi weebuli ku nsonga ezo zombi ti nabbi bwe yali mu swala najjukira nti ayina janaba yaddamu nakola ki yagivaamu era bwe yakomawo teyatandikira wali we yakomye yaddamu yonna kirage nti okwerabira kukuddisaamu eswala ade bwe yasaaza mwana wattu gwali emabega ng'obadde tomanyi buzibu bwa imaamu eswala yebaki tuufu ne bwagibasaaza n'agimalako ne bwe ziba nnaku mmeka abange mbadde mbasaaze ne mbadde sirina wuzu mu eswala yammwe ebaki imaamu kisaanidde akitugambe wange imaamu kisaanidde akitugambe nti mbasaazizanga ayinza okuba abasomesa
Nagaba nange no nange chantu kakulu nakugundi nimba sazanga sirina wudu nina jukira iswale wedde niyo kujja gufuli musomo aa niyo kiba amru na arith nga kiseewo wisi tewali busimu kubanga hadithi zo eri nabbi yajiva muswala nagena nanaba ate sahaba Ammar ibn Yasir mulire hadithi eno sahaba aitibwani Ammar ibn Yasir عن عبد الرحمن بن أبزة قال عبد الرحمن بن أبزة ونتابعه تنميزة جاء رجل مسجد إلى عمر بن الخطاب لعمر نام قامبا إني أجنبت نفن الجنب فلم أصب الماء نصف نمزي ومسجد قامباني عمر نفن الجنب نصف نمزي فقال عمار بن ياسر لعمر عمار ياو كوين قرونا قامبا عمر عمار بن ياسر نعم قامت أما تذكر تجكر عمر أن كنا في سفر تلومت وعلي مرغيندو أنا وأنت إيه مثل أنا وأنت أنا وأنت إنزناوي تجكر لتوالي مرغيندو فين بي فأما أنت نيقوي فلم تسولي نوتا سارة وروكبة تواليه چي مزي تواليه مزي Nogano kola tayammum chijukire. Hmm? Wa amma ana na yenze fatamaraktu ne nevurungula fiturabi mutaka fasallaitu ninsara. Fadhakartu li nabi sallallahu alayhi wa sallam icho ninchigamba nabi sallallahu alayhi wa sallam wakala nabi nangamba innama yakfika hakadha chino chichade chikumalira. Na binakuba ebibatu bye mutaka naisa nafuwako a neyesimula hadisi ya Bukhari tuchifune mu byo kuyiga bibiri Umar radhiyallahu anhu ya mali banga nga yachimanyi nti eswala bwetuuka amazi ni gabula teri tayammum sinega teri kusala teri kolachi tayammum nabbi yazimulisa aha teyazimulisa kubamgo musingi gwali gwa butamanya Na yesi nga yali amanyinga yerabira bwerabizi yali zimulisiza kibude burungi naam ate Ammar ibn Yasir Ammar ibn Yasir ye yevulunguranga bwevulunguzi mutaka sawa bwe yatukanga nga yevulungura ngeri ya kabuzi tyanti na janaba onaba mubiri muramba amazi bigabura kitegeze kikirida amazi taka era wevulungura bwevulunguzi kitegeze ate yakoranga nkora ntufu yakuba kutaka na kuisa maso na kubibatu ekitegeze mfuna ji yafunanga mutohara yabanga mfu na yoro kuba yali tamanyi nga sikwera birabwera bizi noyo nabitu yamudisa muki muswala na yatoli Abu Huraira gwatu gamba tumsaji yajja na sala na binamga irji fa salli fa innaka lam tusalli gendo demo sali kubanga tosalli roza byali byekusa kuzu Dayo sali kubanga tosadi paka mirundi rujawo le mirundi emeka esatu binondo mulinde bawali mbabyawuli babibawulire bwisaranga situkiriza kalombolombo kaswala ngokusalira mu rugoye ngaluchafu eswalanji damu mwali mugagamba tojiddamu ade toleta chauzu bwisaranga situnude mu kibla nenga badde simanyi Iswala njidamu wa sijidamu. Mwali mga gamba to jidamu. Toza ati ativi ya uzu. Ati uzu. Nsade nga sirina uzu. Iswala njidamu wa sijidamu. Mwali mga gamba jidamu. Toza ativi ya kibula. Nurugo yenga wa ngambi bilara. Akauza akaula wakati wabi umbi. Kawivu. Gutoka raba. Kafunda nyunga buchika wakavili. Katiseka ye is a giant. Akaraba. Nolucho, obumu kurombo-rombo bweswala, boba totukiriza, nota jiddamu, abawali mbeba bukugamba. Ate boba totukiriza, no jiddamu, era abawali mbeba kolachi. Tofa anaganyaka nunakali, bijja kudobonka nako. Nolucho, yotumu gamba, nti, yali yerabira bwerabizi, oba yali tamanyi. Yali yerabira bwerabizi. Kati yerabide chitigiza yali amanyi. Kwanga agambi, nti yajukira oluvanyuma. Hakadha, kati oyo ye. Eswala inakuzibara na azidamu.
era bwaba takyazijjukira oba zaali kumi oba ttaano atwala ennamba nnene nti zaali mmeka zaali kumi liyakhudha bimabda il akhd bil ahwat yekwate ku principle yokwekumira ku safe side ngeri otera obagamba musajja ono yali amanja naye yafa oba yali amanja mutwalo oba nkumi ttaano kitwale nti yali akubanja mmeka mutwalo سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت استغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله عليكم السلام ورحمة الله وبركاته بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا بقينا كوازينا زرامو أكوبيبا زو كوبيراو نوانكوبا دينغا سيمولي مقوانغي الله musaba abasasula empeera ennungi jazakumullahu khaira ne baganda baffe bano okubayambako oluusi ku kadata bwe kaba kaganye inshaallahu taala assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.